Gasimba gani ne banda maulire wasuze yoti ando munange auliriza e kansubire olunaku olunatandika bulungi njagala okubala musako yonna gye musinziira okuwuliriza 9 7 9 2 www.radiosimba.ug. Nze Walusimba Evans ojikutuusaako olwaleero eddakiika ziri 3 ezakayita ku ssaawa 4 ez'enkya y'olunaku olwaleero lwa mukaaga. Nsuubira abagendako mu masinzizo bannaffe aba Advent n'abalala bonna buli omu munzikiriza ye njagala okubala musaako abafunidde ebizibu mu kaseera kano mwenna kambasaasire, ate nammwe abafuniddemu ebirungi Mukama Katonda yeebale. Mpozzi njagala okwongera okusaasirako ku mikwano gyange. Twafiiriddwa muzeeyi waffaawo Kaleerwe awo saidi ze Kaleerwe awo Katale Kyebanda awo Kyebando Katale azikibwa olunaku olwaleero wali Masaka Kyotera azikibwa Kyotera. Njagala okwebaza mwenna abasobodde okubeerawo. Omugenzi Lubega John Kyebando Katale zoni awo azikibwa leero ennaku z'omwezi 2 Kyotera Kabira Kyanika sawa zijja kubeera 8 ewa mugenzi wa Mara. Mwenna n'abalala bafiiriddwa. Grace Nalusiba nawo ngambi ofiiriddwa jjajja Kitalo nnyo nammwe katwongere okubasabira. Tutunuulira ebyo ebibadde mu wiiki bannamawulire mbalina n'abalala bajja kunneegattako n'abatunuulizi b'ensonga nga bwe zitambula mu ggwanga. Ebingi ebibadde mu wiiki eno naye nga ensonga tujja kuzitoolamu, tetusobola kubimalayo byonna, naye ez'enkulu tuzitoolamu ne tuba nga tuzikubaganyako ebirowoozo buli omu mu ngeri ango gy'agitegeereramu. So buli ali eyo gamba ku munno, nina Siraje Lubwama waali, ate nina Charles Lwomushana naye waali, Ahmed Katerega Musaazi musuubira okunneegattako DC Masaka, bannabutambala ndowooza Honorable Muwanga Kivumbi naye ajja kutwegattako oba oli awo, ate ne omubaka era omukyala Aisha Kabanda naye ndowooza naye tujja kuba tumusuubira wanaaba tewaliwo kiganye. Munywanyi wange Senta Musewandaji entambula bagitutte ngambye Evanizi kapikipiki kange bakanzibyeko ng'olabye munywanyi. Pikipiki eno eri UFG 071N Kibinyo Sewandaji. Kale Lubwama lamusa kubawuliriza nekyaza atulamuseeko n'oluvannyuma otuwe ebyo bikulu ebibadde mu mawulire mu wiiki eno. Abatuwuliriza byonna gye muli mbalamusizaako nnyo naye okusingira ddala neebaza abantu abambeererawo nga nfumbiza muwala wange nga 6 ogw'omusanvu baali bangi sinza beebaza Gasimba gani akiikirirwa RDC Katerega nekyeyunesa ennyo nyo nakiikirira baRDC abalala be nayita abanyamba okusingira ddala waliko on top esteem waliko brigade ya Kasula mwebaza nnyo omukugu mu kuvumbula eddagala lya kansa nesefuka yamba yaleeta ente enamba miliyoni 2 nateekako n'omuceri 15. Chief guest yali Justice Kadunabi ne banne kolona kugwa bulungi mbeebaza bonna buli omu weyajja neyeesaba Katonda amuyambe omwana afune. Kale Charles lamusa kubawuliriza abatuwuliriza abaagalwa ate okusinga nnyo ab'emyoyo emirungi Katonda w'amaanyi Katonda wa kisa. Olwo kye mbanyagala ngolole eri abawuliriza baffe ate okusinga nnyo abangoberera ekisooka ezange z'ensobi zange ezenkola z'ensobi
but I'm not righteous. Echo kubiri. Siri chendi. No, no, I'm nothing. Ate chokusatu. Hari na china chembanyi. Nze wendi. Na ukuba ko wendi. Uruisha cha katonda. Uli ali mu nze. Bumba murumba, nze bumba murumba. Oli mukongozi, oli kamandwa. Oli komandwa anti oli mukongozi. Oli ngawaga ngaba kongozi bagamba anti bali ku ezirimpo za katinze. Amanya gandi ku kisa. Kisa cha katonda. Kichinzi jeruwe nshama. Inentu kawano kati tusobola kutunira nso bizange no marako. Aha, oli byange byona yakoze eki? Ya bimanya. Ya situla ngabwa abalabye. Kenyi na checho cheyamba. Kuzi malaba mbalaba ufuzi nga umba numba. Mshana tulicho uli. Yes. Siri katenze mbechi. Tusuwa na kumanya tata wangi. Tusuwa na kumanya mamu wangi. Tusuwa na kumanya jaja wangi. Bina yivuge. But Wendy, I'm there. Tewaya na cha kukwala. Nja kubela ubu. Kuzi tewaya gena. Tewaya sobola chilechisa. Urwane lolo wenteke denti oli mukongozi oli kemandu wa bulijjo. Siraji, tuwe bifudde mu mpapula za mawulire olunaku olwaleero ne wiki. Bifudde mu mpapula za mawulire mu Uganda. Kusinga wabaddewo abantu kubonabona abesenza mu ntobazi. Basoka okujja mu bitundu ebisinga binasanyo siba olwava mu kkomera wiki eno baddayo. Kati ne batekawo tenti nga te tenti baazitwala. Mu wiki emu ne wabeerawo abagagga nabo nga be abalala bano baadde baavu nga mulimu omugagga gwe bayita Umar Nasol. Nga yagenda ne yeesenza ku nnyanja eyo bwe ku ttaka ate eritali lirye. Bagamba nti lya basikawutu saidi ze busaabala. Bagenze okumuggyako nga kwali nga taliiwo. Bagenze omukwala ate abannema ne bagezaako muprotecting. Kati nga teyayingira nnyanja yokka yayingira n'erya mugagga munne. Francis Matovu Buto. Yali political assistant wa Jeno Sejjusa. Agamba bwe mba muggyako nno ku nnyanja naye nange wange nono mumuggyeko mukwange. Mu wiiki emu era e Kasokoso wabaddewo okusika omuguwa wakati w'abakulembeze abakulembeddwa Lord Mayor Honorable Ssemujju ne yingini yabali mwezi abagezaako okutaasa abantu yagasi n'avuga newabeera ye ne bamusiba gundi Honorable ne bamutwala awakaawe wiki emu era Lord Mayor n'akulembera abajibwawo n'abatanajibwawo abaweebwa ennaku 21 okwewozaako ne bagenda ne baga nti tezinnaggwako nga baagala nemesa okwe bawulirize. Obukuumi obw'ekitalo bwabadde tebubangawo military, poliisi n'ebitongole ebirala. Akulira Nema yagambye nti tugenda kubawuliriza tuyimirizaamu. Naye gwe tunaasanga nga talina nsonga nnungamu tujja kumusenda ate ku ssente ze. Kati kino embeera ebaddewo. Wiki weggweeredeko nga permanent secretary wa trade Kiradin Salibusuulwa bamukutte nga avunaanibwa misango gya abuse of office n'okubulankanya ssente ezigambibwa nti zaali za secretary egambibwa nti yaliiyo eziwerera ddala 3,000,000 naye omulamuzi yasoose yamuzizaayo nga gundi omuwaabi wa gavumenti agala kukola amendment oluvannyuma yagikoze ne bamugattako nabali basooka MP emisango gyegimu ne bamusindika eruzira ku remand. Wiki emu omwami avunaanibwa yaliko RDC wa Lubaga avunaanibwa deputy RDC avunaanibwa okulebula right honorable speaker. Bailo ye bagyongezaayo. Musango gwe is hate speech. Tonda soma particulars za tante zaaliwo weziri atani agaba amended.
So bailey ya yongeze duayo minister wa kusawa kwa bailey kwa yongeze duayo minister wa internal affairs na government sibuli muntu ayogera ku muntu nti aliyenguzi atekwa kusibwa temutandika kutuntu za bantu banji bakyewunyiza banji bakisanyukidde ekyo ne kibeera awo kati munki yemwera abataka abagenda okulaba ku Ssaabasajja obulwadde mu Namibia bavuddeyo nga tebamulabye ne bayita olukuŋŋaana lw'amawulire ate tebalina kye babagambye ne bagamba nti kaakati tujja babuulira naye kyetukakasa details tujja zibabuulira nga tumaze okwebuuza kyetukakasa abakungu ba gavumenti ya Namibia batugambye nti tukole ki mulamu mulumayimini jali mulina gavumenti ya kiza ntie mulina ntie mulina wichi yemu maule ne gavumenti gavumenti ya Namibia era eyagala emyezi esatu ejiwebwa abantu abazze mu kitundu ekyo mu ngeri y'ebizibu oba ey'okukyala esatu wejaggwako bagamba nti bo omugugu baagala kugwetikkula Ssaabasajja akomewo e Uganda details tujja kuzimanya mu maaso eyo munkyemu abavubuka bekunze nga baagala okutambula nga beekalakaasa mu mirembe bajje ku paalamenti nga bawakanya enguzi esusse mu paalamenti nga kirabika tebakyesiga babaka bannaabo ab'emipi naye kyewuunyisa ate ne b'emipi waliwo abagambye nti bajja kubaayegattako era babaanirize batuuke kwa sipiika poliisi yasinkanyeko abakungu abamu kuba bamanyiddwa obutafaana nga e Kenya bahasolozi tebamanyi baliida baabwe nebagamba nti guidelines zezino ze mulina okukola ki okugoberera nga 23 ekyo nakyo nekibeera awo teyakkiriza nti kibeerewo tunakiraba anti bwogamba nti guidelines zezino ekitegeeza baabakkiriza naye baabakkiriza mutambulire ku bino kooti ya of appeal naye ku kino babaganye andi tebalina buyinza bubagaana that is the issue kisinziraenamaaso ekulemberwa yadde kulemberwa justice Helen Yoboa nga mulimu ne Kibedi Musa Kazili yakoze rikodi yawulidde emisango gya appeal 28 e Masaka egya krimino nejiwulira neewana ensala zaazo mu nnaku 5 era neevaayo baatandika nga 14 naye ne balaba embeera y'amakooti nga mbi nnyo mu Masaka tebalina balamuzi bamala tebalina bikozesebwa babadde bawulira emisango esatu ede emisango esatu ede on average okay on average that can't be just never one judgment okay kale Siraji ebirala byabaddemu omusango gwakatanga wiiki eno gubadde guwulirwa ebba abajulizi bakyayongera naye babagambye bawumulemu bagukomewo nga 28 ono yattibwa ebugoloobi nga mukazi we yavunaanibwa n'abaana basitoyite ne dokita okuva ebugoloobi mu ddwaliro ly'ebugoloobi Minister ya Finance yaweereza trillion 7.8 billion mu bitongole ebyenjawulo emirimu gyabo Vice Chancellor wa Makere naye agambibwa nti yakwata omuwala omuyizi Vice Chancellor wa University bamuvunaanye omuwala oyo muzibe naye musango gugenda kutandika simanyi ekooti yesalawo ebiina byonna bitambula naye nupo wiiki eno ebadde nnyo mu western esookera Rukungiri Ntungamo Isingiro Ishaka eriwaba enoonya buwagizi yakunga abantu ewabalwomushana eyo naye babaddeyo waliwo raremu gye baabagaana yafuna mukisa gwogerera ku rediyo naye yalinga raale kuba abantu bajja ne babeerawo abagavu ebweru Kagame
mpozo kuongereza kuchaba ba National Platform bawezeza ekibiina chabwe chawezeza emyaka ena bichanga batandika Trump acha I mean Kagame achavuga acha jaguza okuwangula bobulu e Rwanda Trump bamwongedde obukuumi okuva oluya ofisi matuke sasi didi actually olugerageranya bagala kufaanako n'obwa president yaliko Joe Biden which Joe Biden ya testinze COVID-19 naddayo ewuwe ku mu isolation eranga amawulire agava ku CNN gagamba nti ateekateeka okuva mu lwokaano alulekera omukyala ateekateeka ku CNN agava ku CNN kakati bwe baye yatulimbye tujja gategeera then uhuru yadde yagondera ebiragiro y'abahasolazi erimu ne executive n'agirumba bakyali mu lutalo ne bahasolazi mu kibuga luto I mean luto Chemulumba Joe Biden ateka nayo ngachi kuyingiride ekyachi Chemulumba ko Joe Biden naba nabo kachi kuyingiride so ebyo nebirala bebibadde mu mawulire ngasimba gaine banda mawulire katu mulemu n'oluvannyuma tukomewo n'ezimu ku nsonga ezo ezinalondebwamu temuvaawo tugenda maaso kansokere ewa RDC Masaka ya mkulu Katerega Musazi sokola museko bawuliriza naye ensonga zonna nga mawulire bwogawulidde bwe gali twagala tutunuleko ko ku nsonga kije kichutwala era kisigadde wa eri obuganda neggwanga lyonna ebaluwa ya fuluma oluvannyuma lw'obuganda okutandika okubuuza Katikkiro ku mbeera ya Kabaka nga bweri Katikkiro yavaayo n'awa ensonga era n'alambulula byonna ebibaddewo n'ensonga nga bwe zitambula kino tekibaddewo luno lwokka naye n'emabegako okuva obulamu bw'omutanda bwe bwatandika okutaataaganyizibwa obulwadde naye nga ze ayita mu mbeera eyo emabegako ne tumanya nti omutanda ali Namibia era ebiwandiiko ne bibanga bitulaga n'amawulire nga galaga n'abalala abataka baavaayo ne bagamba bagendeko Namibia okulaba omutanda ne baavaayo ng'omutanda tebamulabye n'ebyabatuukako ensonga zonna mu bbanga si ttono nnyo gavumenti ye Nigeria ye Namibia yafulumizza ekiwandiiko ennaku ekyenda eziwaabwa abo abazze okukyala abazze okubaako emirimu gye bakola oba n'ababundabunda oba nga ziweddeko mulina okuddayo minisita wa wano w'ensonga z'amawanga naye ensonga eno n'agyogerako nti liri ggwanga lyetongodde nalyo lirina okubaako n'amateeka gaalyo g'abantu ge balina okugoberera so mu mbeera eno tetumanyi Ssaabasajja bulamu bwe era tulina kutegeezebwa ng'Obuganda ne Uganda yonna nga tuyita mu Kamalabyonna kino kiyinza kulekawa ebibaddewo ne kiki ekiyinza okubeerawo Musazi webali nnyo ssebo abatuwuliriza mwenna mwassemutaba ssebo ne bannyabo mwebali gye mukola abafunidde mu mbozaayoza abafiiriddwa ne mbasaasira e Masaka tetubadde bubi akasente k'emmwanyi weekali ddala ababadde ku bugaali maanyi ga kifuba bali ku boodabooda ku pikipiki ababadde n'emu kati balina esukka kwemu ababadde n'omukyalo omu bongeddeko owookubiri nalabye n'amasomero gali taafu mu midtamu ndaba abaana babazaayo kuba bamanyi eka essente gye ziri kale kaweefube oyo w'emmwanyi akoledde ddala naye nze aluddeluddewo ne mmanya ddi olumu lwezigwa ebbeeyi naki era tusigale nga tudayivasifayinga tuleme kwemalira ku mwanyi zokka programu endala ezigoba obwavu nga PDM ewaffe erimu emivuyo era nina omuluka gye nayimiriza
okugaba sent nga nzudde emivuyo nga abamu kubagaba bajjako abantu mu advance emitwalo abiri ate nga bagenda muwa million. Nafunye n'abakyala babiri ku lwokuna abazze ne bantegeeza nti bo yadde eri basaidinga nti bafunye kakadde naye baabawa emitwalo 5-5 era nalagidde Siso atandika okubuuliriza ne mpita olukiiko olw'enjawulo mu lukogo ku lwokuna Katonda bw'anaaba ayagadde ba stakeholder bonna babeeremu tulabe nga tutereeza ekintu ekyo. Tulina n'obuzibu bw'emyoga commercial officer waffe agambibwa nti yenyigira mu mivuyo mingi abadde alina abamukuumira mu woofiisi naye enkyukakyuka ezakoleddwa local government ndowooza ekyo kijja kusalirwa amagezi. Bwe tudda ku nsonga zaffe zino ekisooka nti ffenna abalamu ndowooza tulwala oba bakulembeze oba si bakulembeze. Naye enjawulo Reverend Father John Mary Waligo Katonda amusaasire bwe yayayigiriza paalamenti ey'omukaaga mu induction yabaga nti omukulembeze yetaba na bulamu bwa kyama. Obulamu bw'omukulembeze olw'okuba aba akwata ku bantu buba bwa lwatu. Ndowooza embeera eyo pulezidenti bw'aba akooba ng'akoseddwa oba kabaka oba kalidinaali oba mufuti oba paapa n'abalala kiba kibakwatako. Kuba mbadde mpulira abagamba nti bw'aba Ssaabasajja Kabaka bandibadde abaana b'engoma. Yes, naye tebayinza kuba baana b'engoma bokka, kiba kikwata ku bantu ba Buganda bonna. In fact si Baganda bokka ne balwomusana bano baba basajja ba Kabaka baba bazaana ba Kabaka baba agala bamanyi kubanga ate waliwo ne traditional belief. Ndumulangira wampololo abalangira ni waliwo n'omulangira wange nze nkimanyi ate mmanyi awuliriza kati bano be bajjako mu 5-9 e Rwanda omu ku basisitanti ba RCC baffe era namulabye ng'akiise Bulange ng'alina omulangira wasajja naye kambuulire nti naye yamubuulidde ekyama nti naye balangira abeeri e Rwanda ab'omwami oli oweeri. So naye bw'oba ogwa mutuluba eryo kiba kirungi. Naye kiri kye mbaddeko nti yiga abantu okwagala okumanya anxiety ku lwange si kibi n'akatono kukumanya ku mukulembeze waabwe kuba ate abaganda abamu balowooza nti feeti ya Kabaka esalawo oba emmwanyi zinaabala oba ente zinaakamwa oba enkoko zinaabiika atuuka ku levi eyo so oba enkuba eneetonnya naye ekikulu kikoleddwa kitya kyekisinga obukulu ebyakolebwa Berlin ne London tebyawooma ate bannaffe bano abanuupu baabirimu nnyo aba Bobi Wine tebyawooma era oli bwakiki bagenda ne beekalakasisa ku bitebe bya Namibia mawanga ago nga babanja Kabaka era nga baga nti Kabaka ali mu buwambi olw'okuba bakabaka ba Buganda baali bawangangusiddwako nga Mwanga II ne Muteesa II bw'ogamba nti Kabaka ali mu buwambi nga kibawo ekifaananyi nti alinga Mwanga ng'ali esesere seseres oba Muteesa II ng'ali e Bungereza emirundi ebiri nga n'ogwasembayo teyagira ki teyakomawo nga mulamu. So abantu bano abaseetinga ebintu ebyo beetanga bamalenga okwebakamu balowooze ku biyinza kivaamu. Oli bw'atunuulira ebintu olukwakwayo asobola okulowooza nti gavumenti ya Namibia n'enyiiga negamba bwe kiba nga ebitebe byaffe bituuka juzi twalabye ekitebe kya Uganda e Nairobi nga bakyokya tunaalinda kitebe kyaffe ebalini neerandani nga byokebwa omuntu ayinza okitunuulira olukwakwayo n'akirabira okwo. So nze ku kyensuubire kiki ekitaawoomu abalanga baga nti oba oliawo okunyonnyola kwa Katikkiro kwali tekumatiza naye ndowooza eri kiki yali asobola okukola kuba ne paapa mulaba olumu mu kagaali abakulembeze bano ab'Bungereza ndowooza kumpi basatu babagamba balinamu kkookolo bibaawo era bye banyonnyola Abangereza bibagira ki
bibagenda nabyo naye kirale nze kulwange kye nalabamu ate olumu nga bakisiba nnyo ku Katikkiro Mayiga nga si ne kubamu ku bataka naye nga si kipya nga bw'ojjukira obulungi edda wano ndowooza ng'enseene ekyali muwawa abataka abo bangi baali bakabaka ebika bingi byafugako wano n'ebimu bikyeyita ebirangira naye ndowooza mu luse luli olwasembayo Bemba Musota eyali omufuzi w'obumbula bwe yasukka kintu n'alwana olutalo lw'ekiyeekera ye lutandikira n'eno kyaggwe bwatta Bemba emunaggalabi buddo abataka ne betikkulwako obuyinza bwabwe ne babutikkira ani Kabaka kyobula nga ku matikkira tubalabawo Mutaka Nankere ye yejjirako ddala engule eri eyiye enguuvu gye yabanga nayo n'agitikkira Kabaka abaagize eki n'abataka bangi bamukolako emikolo kaakati Kabaka kintu abataka abo bonna abakulu b'ebika yatuuza olukiiko ennono mu busujju ne bawandiika ssemateeka wa Buganda atali mu ki muwandiike ekyo kitegeeza nti olukiiko lwa Buganda lwatuulanga mu bataka naye Kabaka yajja obuyinza bumweyongera n'abataka n'abajjamu olukiiko n'alulekamu abakungu n'abaami ye beegira eki beyerondedde era tusinga kirabira ndowooza ku Kabaka Ssemakookiro kubanga eri ku muliraano Bunyoro ng'abalangira batandise okwekutula omulangira eyali ow'essaza ly'ettooro naye erangira nti nze kati ndi Mukama omulangira eyali ow'essaza ly'ekkooki naye erangira nti kati ndi Mukama kati baabe Buganda okwewala ebyo ne bagamba abalangira tebajja kulyanga bwami yukale n'abataka tebajja kulyanga buki bwami ndowooza omutaka eyasigalayo ng'ayina administrative role yali Gabunga ow'emmamba eyali adumina empingu yaki ya Kabaka ejje ery'okumazzi kaakati olukiiko n'abaami ab'amasaza bano abakopi nga balina obuvunaanyizibwa mu lubiri okukiikanga si kulwanga awaganyira eyo nti nze Pookino waaki buli kaseera bakyekinga ku buwulize bwe ayina obuvunaanyizibwa bw'ayina mu lubiri kaakati omuzungu waatugira ki waatusangira endagaano y'olwendo abataka neebagiramu ddala kuba abo baali bakyagugubidde ku Mwanga era olaba baagenda mu kkooti nga bawakanye ngaabamaanya mayiro bwe yagabwa era baateekamu kinene nnyo okulanga etteeka ly'obusuulu n'envujjo ligira ki kubanga engaba ya mayiro teyajjukira butaka teyajjukira ttaka lyabika nga bwe biri mu bitundu ebirala kaakati abataka batandika okubbulukukayo mu gy'ataano awo nga mmengo teyagala bibiina bya bufuzi ne batuula ne bayisa resolution nti abataka tebaagala ebibiina byabufuzi bitematema mu bazzukulu ajeya okay ne kwamini awo ne bamusinkana ne basaba okuzzaawo obwakabaka nakkiriza obwa ssaabataka naye ajeya abataka ne bakomawo kumpi okubula okutuuka ku levo kintu gye yabasangako emyaka lusanvu emabega yeyoweri Kaguta Museveni yatandika obasinkana mu August 1986 ne basaba obwakabaka ne basaba federo basaba Kabaka ship federist waliwo nekya n'ebifo eby'ennono lubiri bulange n'ebirala obwakabaka baabufuna yabagambye biri siriyasi tujja kumala kuteesa naye wetwogerera obwakabaka baabufuna bwadda ebifo eby'ennono byadda ekya federo kyekigira ki so embeera kaakati n'olwekyo wabaddewo okusika omugwa wakati w'abataka n'abakungu n'abaami ebbanga lyonna tekitandise na Mayiga kyenabadde nesibyeko tekitandise na Mayiga naye ssemateeka ono wa 95 bano baroomushana bwegwe baakola bwe yaddamu n'alongoosebwa mu 2005 mu nnyinga y'17/8 waliwo ne sheddu lwakuba abooluganda baalwonoona ate ennyinga atuka olumu ze bayita akawaayiro naye obuwaayiro ze sheddus mulimu ku regional governments
webogerera ku regional assembly mu kitundu ekirimu obwakabaka nga Buganda ngejjo kuba n'olukiiko lw'abataka nga lukulirwa Ssaabataka nga lujja kukola quota ey'olukiiko lwa Buganda nga luyina akakiiko kebaga nti kajja kuba n'exclusive powers ku by'ennono omuli n'ebyaki so kati ekyo bwe tuli kisa mu nkola kati abataka olukiiko lwabwe lujja kuba lumanyiddwa naye ne we twogerera kati emmenga abataka bakyabanyooma tebabawa tebabawa levo yaabwe bulungi naye okuddayo ku kiri katusabe mukama Katonda kubanga ekibi kibaamu ekirungi ate mukama Katonda tagera kibi nze nsubira nti Namibia kye yasazeewo kigenda kutuwa omukisa Ssaabasajja akomewo kuno kubanga era bino banabeegugunzi Siraje baabadde agamba ezimu ku byekwaso bibadde beekwasa bakungireko abantu nti Kabaka ali mu buwangwa Kabaka bw'anaava wano ate banabeegugunzi gasimbagane ne bannamawulire tewajja kuba nsonga yonna Siraje ku nsonga eyo ya eyo mutanda nsonga eyo abakulembeze mu nsi ez'enjawulo bangi tebatera kwogera bulwadde bwabwe abennono n'abebyobufuzi kingiriusi yalwala kansa n'amala emyaka mingi bamwogera afudde kyekimu ne Nixon n'abalala wano mu Buganda waliwo bassekabaka abo abaakisa omukono naye nga tebababuulidde nti afudde nga abaganda balina ekisiki kibalaba ekasubi ebalaba tekyaka bamanya nti omuliro guzikidde ku kino kyetuliko olwaleero abaganda bangi nnyo waliwo katikiro yavaayo nga bamubuuza Kabaka wafe alwalidde mu njuri temulubiri temumutwala mu ddwaliro temumutwala mu ddwaliro nayogerako ekirwadde era kibaawakanye finally n'agenda e Germany agenze emirundi mingi e Germany agenze emirundi mingi kati abataka bano balina level kwe bali kubeerabira era baajatula juzi ne bagamba nti oyo katikiro mukozi waffe fetusinga amaanyi kituufu kituufu kubanga abataka olukiiko olw'abataka lwe lukiiko olukulu olukiiko olw'abakopi luli wansi walwo ate ye katikkiro mwatuula tatuula mu luli olw'abataka olwa Ssaabataka tukitwala House of Lords and House of Commons mubya division of powers and checks and balances ate katikkiro olw'okuba ye Kabaka ow'ebwe kyatandika n'Apollo Kaggwa ate mu by'obufuzi manyi natunkana ne lw'omushana waliwo n'abalala bangi abalowooza nti ekifo kya katikkiro kya nnono ky'abakopi kya kyabuweereza katikkiro ekizibu kigambo ekyo abakopi common how can I be common in my country tenga bwe weyanjudde nze nimulangira mulangira wampolo erisa tubiwayogedde byakufuulidde ddala common nti nimulangira omulangira wasoose nga weyanjudde no bilibi byakatona Abataka oba abakungu agaabwe gaali ganjawulo ndowooza obakano aga bulijjo ge gaba nga amakopi something like that ne mu lulimi olwa bulijjo ye komona naye ate mu Luganda n'omuntu ow'empisa ezitali nnungi nnyo naye ajja n'ayitibwa omukopi in fact omugenzi embinsimbi yali ayagala nti buli musajja na muzaana wa Kabaka nti ayitibwe mutongole omusajja atekebweko ne kamwami era olaba empapula z'Oluganda zitera nyoga mwami gundi Siraje naye ng'obukopi kitegeeza komona ataina musaayi mulanga abataka abo buli mutaka yekaganda webyagatta muli bakola obuganda era lolo yaabwe enkulu mu matikira yalabika nti be bakola ki obuganda be bakola omulimu omutongole naye bwe kyatuuse wano bo bennyini baatuula
ne jukira mbuga yedi mmengo tiba ina yo budget budget ya wesa mwate muli provision za zabataka nibagama nti muli mkulu muli chika wakili chileteyo milioni mwemu nabagala kuweza milioni chikumi mwabili aba achenda aba ntubasatu bivali balonze katibaba chika sente zibu zene chika techina sente kagezi mwenyu wekiti wasebu guwao na wakuwata kumukono kazi mimi chitegeza ati wise woman so sarati mwegendere na watu wale wa president ni bagenda ni bamugamba tulina obuzibu twagala kulaba kugulaba gundi nanga ni echo kisoboka na ye muli bameka twali agadde tugende fenne ni bavu kubasatu ni bagenda bonna finally bekanga be kubasatu bongeddeko batano nibasitula naba muku bibalo ndo kusoka nibabaleka batwala komu kati mukugenda kwawe na sente zo yogerako chemanyi sente ezo tebazifuna ezawo ezo mukuru eh basubiza yeah, bawo amagezi tebazifuna bafune permission okuva mu lulyo lulangira aha tebazifuna era bagenda bigere aba aba abesobolera ne besonda sonda nibagenda basa bone bagenda ba yes ochiba ochija mu account si ochija mu state house tebazifuna bakuba bakuba nyonyi bibiri ne jinjali mu mulukiko do basinkana president amuga ne taka lino liwatugulira wano emengo aga doluku la kulanya ekizimbe kitwagala okuteeka ocha development kyetaaga milioni 5 bilioni 5 mu 8 na emyaliro mukaga na baganti yebuza kuba yingini yabe mu maji na muganti afisubulu kikola ku bilioni 3 mumeka mu 8 aga wemba maze kino ekyo lugendo very soon tujja kulonda era bantu zizo lukiko okwosa jjo exactly ne ba nje ensonga zo zenteeka kulonchinga ekyo abajasi bakizimbe okay tudeyo ku nsonga awo olaba mu byobuwangwa ne politics nti yabitu ala we mengo nyo ne yate munabya bufuzi nyo ku side ya president Museveni kakati obuzibu obujira nti wabatu ukeri basanga deputy ambassador kintu nyago naba gamba ngeri jemuzemu muno kinzo bazi biwalira okulaba Ssaabasajja lwe mitendera ABCD eiza mwandi badde mufunye permission okuva wakatikira oba permission okuva mu ddwaliro abajanjaba oba permission Ssaabasajja nasima ebyo nabo mati tumubikoze mwinyiza okuviira muki awo fakti era baguguba nibeyongerayo polisi ne bakwata ne bateeka mu kaduuku Ssaabasajja nibafuna assistance nibafuna bond simanyo bajja kuddayo ku reporting nibakola ki nibalemererwa abali abo kumala yenna ku 5 baamala yo weeks 2 kubatu se kukisawe baba denga ba kirekeje sadaji njirese thank you nibatu subizo tuwa details oluvanyuma ne ekikulu kyeki ebaluwa eno bwebanga antufu nga Namibia jajikolerako Ssaabasajja nadda katikira ajja kuba wangu dolutalo olwaba gamba nti muntu bamuwamba abeekalakasa bakola batya bakola ekyokubiri ne president yaddemu ebbaluwa ye nga amaze okubasinkananga nti abo bagenda Ssaabitegeera n'okugenda n'okubako Ssaabasajja Namibia sikumanyi mu butongole naye bwe baba bagenda nga babuuka amakyo batukola bubi ng'eggwanga ekifaananyi kibaasiize kiki kati bwana akomawo nga Katonda yagadde waliwo n'omukolo ogugenda okubaawo ogw'amatikira n'agubaako abaganda era bawukanyumanyiza oluganda yalabika siyo yo batuziniremu tumala okulaba naye ekyabaganda amaaso gaabwe gali muki mungalo kuva edda bajja kugalaba mu ngalo ate sitiri babuusebuuse naye ekirungi kiri kimu nti waliwo situakiti ezoogerera ensonga ezo eriji yagende Namibia eriyo muganda era ekifaananyi ekyasooka okusooka okuvaayo teri kifaananyi kyali kivudde Namibia ng'ogyeko ekyo ekyokubiri katikkiro bw'ayogera n'omuwakanya mutoowe
omulangira wasajja yakolachi yayogera mpozi nga baadde bagalane ne ilwa saba sajibanga li amaze nga alwa deso to inza kugala sara jomuloro ya Buganda naba gere katali na uo katikiro na masole ninalinyamuka so buchiba wechitio nze nkaka sabulungi nti saba sajia ya manya okugenda kwa abani era at the same by coincidence na yogira kumula muwe na angama tulie no abaganda baogira mpuro batujja njaba ne tujja bakabaka ka queen aha tujja kudda mangu kati ekyo kyokka ngokyali ntebe wali osobola okusaza amu olugendo kuba ekyali kikutwala ansa bagikuwedde ku kisaawe gasimbagane ne bana mawulire tuumulamu nkomawo ne kyazi lwomushana temuvaawo gasimbagane ne bana mawulire walusimbivanize mu studio zo gikutuusaako nina Siraje Lubwama Ahmed Katerega Musazi ne Kyazi Lwomushana. Omukyala Namuddu Patience ONC coordinator Greater Mubende webala okuwuliriza ne boli nabo bonna saako n'abalala. Tukyali ku nsonga eyo tugimalirize mu kitundu kyaffe ekisooka ate tufunene ku nsonga endala. Kyazi ebbaluwa kakati Obwakabaka the college institution ngabo twabiteka mu constitution tugamba umuntu kinumu ukirizwa ku uyine dembo kubera mu kalicha yo yagara tokwegazanyiza mu kalicha yo yagara umuntu kinumu niba no mukirizwa okukora institution the college institution kati ikaba college institution kireta entya mu Ruganda ukulembezo obwennono the college institution ibyennono byamwe because your body wakabaka was a political it was a state it was both it was a state so it went it beyond both. It was a state so it went beyond college institution kakati wano mu Buganda nabe byufuzi therefore bituba tukomyawo wakabaka tubukomyawo ku lw'obulungi bwa Uganda kalicha o cultural institutions ziwo zandibaddewo ku lw'obulungi bw'abantu ku lw'obulungi bw'egwanga but wano tukozesa nnyo kalicho institution mainly obwakabaka sirwa bulungi bw'abantu but kusiga bucyayi yes kusiga bucyayi so ebyobufuzi bya UPC byonna in 1960s in 1970s the 1980s obwakabaka bwa Buganda bwakozesebwa nnyo to verify your body. And by 19 kuva 8 kutuka 85 ne bukozesebwa nnyo kuwana olutalo that insurgents obuyekero bwali erwero nti oluko babukozesa nnyo oli gwe mulumba naye ayina ababwe Uboto yugwe murumba, manyage mumu yita, temwagara, tunumurambo yugwe teguina kuyita luweyoro. Naduluwa ni ayayabi kuwala ngabantu, mumu kubira. Please, I listened. Can you be disciplined? Chichinene, chichinene kumuganda, kumuganda okumufu lilo bote marayi, tasobola chibumi. Mku protect inzi, amaze. Sinze manyi neiba wangeza na RDC nate mwenye muri ba RDC anto wera RDC ato busuka kwebyo gena maso so no tuka kulevo ngabali ba field omuntu wawe Dr. Paul Milton Obote because nali yokororo mu to pay my respects but I'm not a langi right satisali wombi ufuze ebyo but
he was Uganda's president. Ndoza katerega kyabaddageza ko kuganti. Tayina kyageza ko. Na bano baalumwa nga na bano. Tayina kyageza ko. Tokugamba nti tokirizwa. Ntemugenda kukiriza mulambo. Guyiteru wero nga gugende wabwerango. What message did you send? Uwanga bumeko buli eruwero. Please. Katerega. I had built Katerega. I had bubodda mungenda kuleka. Katerega. Genda maso. Yes, ikizibu cha Uganda. Ikizibu cha Uganda tebagala kuulira mazima. So tewabayo kwoste China nono de kigiramu. Ntoli afude batwa olomulambo gwabo kuguzika, eh? Nga tegujja kuita wano. We are going to fight a dead body. Katichire to obucha na atengo okukolera muri nyalya institution okukolera muri nyalya culture, you get for ori leader at the level of Naduli chairman LC5 huyo chairman wa NRA mu Buganda nene watabawo agamba echo situf like yes it's not right ngabo bagira ngabo bachikora ku Uwinyidoro, you remember Uwinyidoro yawa statement ye fine yabanyiza ngabo yabanyiza but batura niwo bamugamba tuwandi ogedecho, you get, and not nagende bulange chief justice of the republic of Uganda naye nagenda wa nagende bulange ne batura nga abakulu but tewali yaddamu Naduli naga that is incorrect, you get kakati. So the larger issue erinti mu byobufuzi bya Uganda mu project Uganda, the dominant politicians ba Buganda bakozesa nnyo obwakabaka kulwanyisa abo ababawakanya. Unfortunately, institution ya Mengo tebadde aggressive mu kubaisolatinga. Yegamba tukiriza bonna bajje mwena muje na ye terumba bali ne bagamba mwe muzanye byobufuzi byamwe temukozesa institution ya Buganda kulwanyisa abo bakora ki aba wakanya. Now kakata wo labira za atlai bo rugujaro mshano kama na ye kabaka toyokera kabaka wafe temwina wamwe, you get bala gazi famu hagara nyo but bo batuka tembyo mufuzi ne bamukora damage nga ya manyi nyo. Can always do these people have their institution? So bulimba they are liars because bagala kubukira bali ntera kubalaba balinda wano sewungu kati nze kanjogere ngo mukristo abakristo bogera bati nga sewungu kanjogere ngo mukristo abakristo bogera bati no kuba mukristo yino kubera ngo teka wesa pli nene nyo wabwe. So the now information jenyina and from a very reliable source Namibia abajamane baliyo abajamane je bali specialists abakugwa abamanyi nyumbi obulamu Germany baumulira Namibia right babe bakoloniba baina ne facilities ngazabwe nganunji nyo Namibia because it's like semi arid kakati and 3-4 it is even cheaper ndoganto gene specialist awumulide Namibia ate akukolile Congo oli Germany nga bwabera flying it's extremely very expensive probably no kubera Germany for that long it could also be expensive. Very expensive kat specialist ya sarao na kankutwale ruwensha makumazi awo mupaka okolechi nkujewe binebirala byona social media TV bichi o anga bwenda beddagala nga bwirukola chi nga bwirukola. So I think chenabangamba inti Namibia chebaba bagisara yo kolechi ebiriyo naye bali bakutute kinomu they are private ngabogano ina Kampala International Hospital oba nakasero they are private hospitals na inga ina facility yayo ku Lake Victoria obe Lake Chogo bawa we kutwara ne kola ki ne kujanja bireyo and you recover. Now kati ne mutandika bane batandika akajanja kawe now mbarije gara ku addressing ku kajanja kawe ukusinga nyonga kava muganga ya Robert Chagurani.
because yalu ebadde jeerumba okusinga nya abagenzi okulwala. It's interesting, right? Erumba abafuzi abali okay. Erumba abali mukufa. You get engeri ya rumba ola yacho. Ola rumba onyalanya owinyudoro nakolachi. Owinyudoro nakubemberanga. Naite mwamulira. Kakati yiyo ne rumba the Kabaka of Uganda. But a rumba in a very deadly way. How? Boba gama ntumuseveni ne government ya Namibia bayingira olukwe ne bakidnappinga ne batwara oli mu buwambe ngacho yingiza munsi. You get byembade mu korobote katemagala ate mu bukole mu seven but mukozesa the same institution. Yes katereka wala chiganyi. I'm not information. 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 Nga Professor Ali Mazuri yali amaze okukuba akatabo nti Mutesa the last Kabaka of Buganda. Nga Mutebiru yasembayo okusinkana Amin yamugamba mwana wange somo bwakabaka tebulijira ki tebulidda. Leka nku information Museveni n'abuzaawo Obote ekyo ekintu kyeyajjawo mu Baganda Obote ali ku level ng'eya Hitira mu Bayisirayiri. Eya interihamwe mu Banyarwanda ekyo lwomushana ngo wangalira mu Buganda kiyige okimanyi olwadde mbo kitwala oba obutakitwala. Tu okugerageranya Obote eyajjawo obwakabaka n'okudibaga ebyobufuzi bya Uganda ku Museveni yabuzaawo n'okubitereeza ekyo nakyo kiri sakuriligo kibi kyalumbe. Nze mbale nga agenda kuwakanya ntuganga ya Kyagulanyi. I was not talking about Obote, the ex-president. But then you got a kumulambo go Obote. Then you are finished. Temuli wo. Bumbanga mchalwa ni mirambo. Then you are not there. Ndoza ntagenda kuwakanya ntuganga ya Kyagulanyi teyayingizaawo propaganda nti Kabaka ali mu exile. Ntunachogedde ntuchoke chee ku muzindalo kozo oli kyabada oli kyabada wakanya Kyagulanyi uli RDC kyagamba ne bakuma abantu omuliro okwekalaka serandani okwekalaka sa ebali ne wano nti Kabaka ali mbuwambe nga bakigerageranya nga kumwange seseres nga Mutesa ebungereza kye kimu ku bintu ebisingidde ddala okuba ebibi basi naye ky'omukisa omulungi Katonda ageze sama sanja Kabaka agenda kudda kachibana yugirachi. Okay. You have done so nkulu that engeri je mukozesa institution because you are the same okulumba Obote engeri je mu je mukozesa institution okulumba Museveni atenga muli mu bulimba chino bulimba chino ngabo kozesa tomanyi Uganda. I've said engeri je mukozesa. You don't know Uganda engeri je mukozesa obwakabaka ni nechibuzo chenjagalo kubuza bwe wayogedde kucha I said engeri je mukozesa politicians engeri now but he is talking okay but I thought ande kizebunjogera ngoli mu WhatsApp I am submitting you in WhatsApp and you are interrupting okay katerega give rwamushana muwobudde genda maso
ne WhatsApp agenda jivako. Kuzi ali mu WhatsApp tagoberera tabitegera atena arumba. Abasuhuliriza bawuliriza. Obadala gasimba gane ne bana mawulire gasimba gane ne bana mawulire kamaro kukomawo katono nyote muva. Gasimba gane ne bana mawulire ampuliriza omulungi katerega musazi ne kyazi ruwo mushana. So katema dengeza ko kulaga mkuru mboda leta. The larger issue is the institution yetwandabadde tukozesa ab'ebyobufuzi okuzimba obumu bwa Uganda. Ab'ebyobufuzi ate abava wano bagikozesa okusiga obukyayi. Naye ono obumu n'obumu tebabalirira bice ebigivaamu. Because the institution obwo gikwata obubi abantu bafa. That is the tragedy. By the way, nature yugera kwa chacha 1966. Bobachi kwa tobu bi abantu bafa. Right? Ne 91 jo kwe karakasa kwa mkulu Museveni. Bobachi kwa tobu bi abantu bakolachi abantu bafa. Amasiro, buga kwa tomuliro. Politicians bari bogera wano abava mu wano mu Buganda. Bobabi kwa tobu bi abantu bafa. So your institution jo kwa tobu bi nga choja mukufa. You get? And katubotani kano gamba nti oli alimu exile bamu wami ramu kidnapping ramu tuwala Namibia of course na yeyo kuchiro oza ku because ina national rose vayo na wambali mu Uganda some of them are in Uganda chiche chida wo if it goes the wrong way sika nte bagoveli la vino babi manyi ugeno kuwira ntaba Namibia bali South Africa babu ocheza ugeno kuwira ntaba Nigeria babalumbie because you have Ugandans Abaganda abali the country over kulwachi so tewali gwanga lyandya agadebere mu bulimba buno inabwo zwanu bamba mbikora mu social media muri biringa byamezanyo mba muloza musaga but they are very delicate matters why because zigenda ku culture and culture yabantu now the ebaluwe no ne mbere eri so ebaluwa ziri biri Ebaluwe soka ebaluwa ya Mukulu Museveni as president. Erimu ebintu bibiri ebiri kulitko. Ekisoka agamba okulwala kwa Kabaka mu Namibia takumanyi. Mu butongole. Takumanyi. Okujanjabibwa. Ngambi okulwala. Okulwala ebya butoge bizite binkwata takumanyi. Ekyo kubiri. That is kulitko. That you are a president of a republic. Kalicho leader, bo wana sente. Kati ya wati ya kumitua kumitumidio ni nkaga. Per month. Above all, kalicho leader wa Buganda. Central, Kampala mweri. Arwade, against na Germany. Na avayo na agenda e Namibia. And you're not aware. Mbade sikimanyi na ina chite geranga. Bano baze kunda ba. Please. Be disciplined. Wewe mwe sente zamu wale jamani. Manyi. Bako wadoa no budo biogere. I don't know. Echo. Chintu chukuru nyo. Echo kubiri. That. Above all. Gwe nga gwe wali chief guest. Yali omugenyi omukulu. Nga Kabaka. Afumbirwa. Kabaka fumbiru. I don't know that language. Nga awasa. Nga awasa. Omugenyi omukulu teyali Kabaka. Because awasa yabera. Omugenyi omukulu. Yabera omugenyi omukulu. But ye Kabaka yatongoza mukulu Museveni na mu HTV echo. Na mfulu omugenyi omukulu. Mukola ki? Naye tamanyi bulwa. Na mwanente. I remember mukulu Museveni ya Kabaka ente. I think 40. 40 of them. Oyo mukwano go kuleveyo gocha yana akuchalira na gena mibi arawa no simanyi I didn't know kakati if you didn't know oja kumanya through ataka ogenda kumanya through katikiro those are rhetorical questions the second item mubaluweyo ngekiriza yes bino birese diplomatic problems. Now, diplomacy wakati wa Uganda ne Namibia is not through the Katikiro. No. The chief diplomat is Mr. Museveni.
with his minister of foreign affairs. Mm. Now, tola ba wo effort publicly or privately. Ngeva wa mukuru Museveni ukogera ni Namibia. I am saying Namibia, Namibia, please, omuzina ukangtwale eri, obankuvire. Namibia. Ntuf to complain kuwa image yayo but wobo inayo omulwadde nga Namibia egamba sigenda ku extending a visa yo omulwadde right kambuze ambassador tamanyako tategeza ku president ku muntu omukuru I'm now following Museveni's letter I've said I've interpreting Museveni's letter private visit yes I'm interpreting Museveni's letter which is official yegamba ebyokwara sikoze eki sibimanya ekyo kubiri Uchelese wevizibu at a diplomatic level in Namibia. Now, gwanda vade mlimo kwa president wa Uganda, ni government of Uganda, kusaba Namibia to extend the visa. Because you see, choli kukati buluwade, nte consultants wa mtu wale Namibia kumuja anjaba, walu oche baraba, nze nao te tuchimanyi. Therefore, that's not a function of the Namibian government. You get so guno gwanda bade mulimo gwa Mr. Museveni nga okay abantu bange beisa kiralu oboli awo balalu granted but ono mulwadde therefore nze nkusaba nga president wa Uganda lowoza ku bulwadde obwo mulwadde ajanjabwe awone akomyeyo nga akoze eki nga awonye tomugoba olwabalalu you get, and I don't see Mr. Museveni do that kakati therefore ye politics zaliko nono RDC we zili oroka wano bagamba nti nze na mtu teri kakomewo mumulabe nti nze na mtu wala but how about his heirs gasimba gane ne banda maulire ampuliriza omulungi katerega ngaliwo obuntu butono nnyo njagala genda ku nsonga ndala obote yaino obudde okwetonda kubitaagenda bulungi era mu interview gye yaina na Andrew Mwenda aina ebintu bye yamubuuza omuli n'ebyankaaga mu mukaaga n'amugamba osobola okwetonda Mwenda yakozesa ekigambo apologize obote n'agana nti yejjusa bwejjusa regretted nti oyagamba amini akome Amini yajirachi. Yayongerayo bwongizi. Obote tu, yali asobola okuzza kuba Mutesa yali ya musumbwa yali yagenda. Yali asobola okuzzaawo ebintu nga Museveni bwe yabizzaawo. Teyakola ki? Ekibadde kikulu ekirala. Ekyogamba nti gavumenti ya Uganda ne President Museveni tebabadde tebafaayo ku bintu bino si kituufu. Kubanga mauli ndoza nsinga kusoma New Vision nebukedde buli lunaku gabadde gakwotinga either ambassador mkulu e South Africa owo mumyuka watenga musajja wa Kabaka Kintu Nyago either nga boogera ne ministry yensongeze bweru eyaffe ne bayitamu okutuuka wa president obe ya Namibia so obutwa bonna muganda wange bwabadde n'obusabwa abadde akuba wano ku gavumenti ne ku president nabo sibuki sibutuufu naye nagambye nze ng'omusiraamu nti Katonda tagera kiki kibi Ssaabasajja asobola okujjako wano abantu be ne bamugira ki ne bamulabako ate naddayo Gasimba gani ne banda mauli ampulirizo bwana babadde bawoza ya mbuwambe ensonge yo ndoza tujimalirize tugende ko ku nsonga endala Siraji ensonga jenjagalo genda ko yensonga yobukenuzi ensonga yobukenuzi ensonga yobuli yake ensonga yobubbi teoba oliawo katono nyisibo nomugaga Francis Buto Matovu aweleze wano message nga simo kubanti Itakali liye busabala umaru liageza koko nyaga. Siraji alirwanili. Yoge duwa kona ganti kumurunduli. Siraji ya banga nabali intina ye kuruno. Hachisambi de walungi. Nkale, neanziza. Ampulirizo murungi tugende. Ensonga yo tujiveko. Siraji, ensonga iliwe ensonga yobukenuzi. Mubakungu ba gavumenti neba nabiyabufuzi. President Museveni, wiki ya wede abadde kyankwanzi.
okwongera okulaba nti no obuli bwenguzi bukendeera. Aba cabinet ministers ne ba ministers babaddeyo n'abakungu naddala abavunaanyizibwa ku nsaasaanya y'ensimbi mu bitongole ebyenjawulo, permanent secretaries n'abantu abalala babaddeyo ku nsonga eyo. Nesigwa mulundi ogusoose president nga ayogera ku nguzi, nzijukira lumu waliwo n'omwaka gwe yali alayira n'agamba nti guno omwaka ngenda kuzzaako ekyambalo ky'amagye naye ng'ekinzisaako ekyambalo kino kulwanyisa nguzi. Naye na buli kati enguzi egenda mu maaso. Yakumbako okwekalakaasa ng'alwanyisa nguzi. Yali omuvumu biseera ebyo n'amugamba mu face. Yali speaker olanya naga fenna. Tulianguzi bw'otunuulira ensonga eyo essaawa zino emyaka kaakati ng'oggyeeko ebbanga liri we yayogerera giri myaka 15 mu myaka njibala naye emabega era waliyo emyaka emirala kumpi 10 oba 15 ng'abantu bali enguzi. Ku bbanga Mwami Museveni lyali mu bukulembeze ne lwamazeemu n'engeri abantu abali yaake gye bajja ne boogerwako n'amateeka engeri gye gabakwatamu, ebitongole bizze byeyongera obungi ebinoonyereza ebibalirira n'ebirondoola n'ebirala ne bigenda nga byeyongerwako. Nze nina n'endowooza nti n'ebyongerwako ssente ze bikozesa ate ziyinza okusinga obungi ku ze zigenda okunoonyereza. Enguzi Mwami Museveni akyasobola okugirwanyisa, bw'aba asobola okugirwanyisa kubo kiri ayinza okuyitamu obutafaananako namalala galiwo. Ndowooza talina kkubo lyasobola kulwanyisa oba ali oyiseeko mu kibuga bakubbako essimu n'ofuna abakuba enduulu nga bagoba omubbire babamuwa way out yeyongereyo. Ne Museveni, President Museveni kyakola, President Museveni bw'aba ayagala kulwanyisa nguzi waliwo international case mwe yali convicted Pulezidenti w'eggana nga atutte sente nyingi naye yatwalayo busammambiro ndo zaali $1,000,000 bitaano zibamugamba takolanga apiiri kujjawo linnya eryo. Eyo yali nguzi. Akakiiko ka Abdul Katuntu Honorable akakosasi bwekaleeta investigations okuva ebweru nga waliwo abantu abali $6,000,000,000 bwe batuuka ewuwe nga bamaliriza investigation ezeyagamba nje zisasula asooka agende ku rediyo nga kuwagendayo olwaleero atuweire oba yazisasula naziri ennyingi zaalagawa ng'ogyeko zino $6,000,000,000 ezakolebwako investigation. Ekyokubiri, ebintu byonna byonna ebizze byetoloolera ku buli bw'enguzi bagenda okusumulula nga nga alina kyabimanyiiko naye nga talina kyakozeewo. Oluguudo lwa Katosso olwakolebwa Njabala bayinginiya ababiri omu muliraanwa wange Kimeze senga baavaayo ne bagamba nti oyo omukulu yakimanyako naye dokumenti zaali ziraga nti bamutegeezaako ku nsonga eyo bandibadde tebavuddeeyo. So bw'obanga oli mu crisis eyo obuli bw'enguzi wano bwakafunibwa conviction ya muntu omu omukulu PS wa office of the prime minister Kazinda principal accountant ne minister we ono gubakwata ne sente mu kapeti ya ku Sheraton naye abalala ate bw'otunuulira Kazinda yali whistleblower kati PS mu judiciary auditor general's report yagamba yalina responsibility ku issue ne report eyo bagano giyingize mu musango ogwo ne bamukonvictinga n'abeerawo n'abamulwanyisa abapoliisi ne babba ssente za maama we na kati keesi baagituulako mu keesi. So obuli bw'enguzi ng'onaabo tunuulira amabaati bangi be yagamba nti bonna ngenda bakolako abaagatwa ye n'abalagira bakole ki bagazeeyo neyagamba eyasooka okugamba right honourable speaker nti amabaati ago buli eyagatwala yetika omusaalaba gwe yamaliriza naye yetisa ogugwe ng'azizaayo olukaaga lwe n'asasula ssente vocha nebula ekyambogo gye bagakolera ne bamwongezaamu agaali buli baati 1,73,000 ate nga wokawo olina okugajja kuba poliisi yalina okukola ki
okugabu uliriza echo nabeeranga aba abamu yabasonyira awo neki ekisinga okwinyamiza tyamabati agamu gagendanga gagenda ko mu bitongole by'eddiini Masaka wa kino ekya professor ekya PS yadi misali sente ezo ezigambi wanti zali ziri 3.6 billion sente ezimu zagenda mu diocese ya Masaka era Masaka diocese ganti bwe kinabanga ekyachi yafo ya kusigibwa linya B tuyedde okuzifuandinga nga tusaba mu Vatican ezikole ki ezize kubanga aba biva muntu yabali bateko kufuna 2.8 bafuna million agundi yabajira bilioni bitano office details tujazima nyango at least information ejinina nti one way or another ngati banna bana kutandika trial wabadde olutalo wakati wabagala okuyisaawo ebintu mu ministry ya trade ne PS ne case ne police case ne police case jeli ku police kunsonga yemu so ebimu emisanga ejimu lwaki tajigenda mu maso conclusively nti dige oli agendo womuteka mu musango ne agendo kwewozaako nga implicating either the president oba abantu abakola ki abamulinanye very soon bukitawo otawo jigenda kuwirayo state minister omukuba minister ngabali charged over bribery nga ne evidence weri kati kitegeeza ti president yetisse omusaalaba gwe ye nyini ateekwa kuguna abakuva kuye nti obuli bwenguzi bwe natwala abantu ku mosa courts bongezeeyo ekisanja miliyoni 5.5 nali siri ya nguzi bwe nateekawo miliyoni 2 ba MP bajeko age limit teyali nguzi kati bw'oba ekyo kiyigiriza abantu naliko ne president ya Lugogo ngayogera eri ba local leaders kawungeezi lumu n'agamba nti omwana yenna buli lwabbanga kasooli mu nnimiro ng'aweesa omwana vulelayikire omwana oyo yayiga ki obubbi kati ky'ova olaba nti sekikuba olwaleero alina obuzibu n'okuyisaawo sensha motion ye kuki nti ne principal ne walagira ne lopo ne walagira omwana musayininge bangi baganye bwakedde eggulo nga emikono etaano gikyabuze myezi eki omwana bwoja bwakwata kume aba talowooza nti bubbi yaba amanyi kituufu exactly ekyomuyigiriza kati nabana abatayize bubbi abayize nti erimmere bagirya omwana alina okusaba nabano alina okusaba nti njagala kukulya naye bwokwatako obubbye buli lwayagala okukiyisaawo ekikye nagamba nebaguguba n'abayita mu kokasi n'abawaayo akantu kati abawaayo yadi sitiiki yokola ki yokubba bujagaali bwe baali bagenda okugaana okugiya extendinga 1 year term yateekawo miliyoni 8 bagatwale era ayagazaayo yafiira ku musaalaba principal yamugamba gatwaleyo nagenda ewe yali lopu nagasinza nagakuwa gatwale wa right honorable speaker yagakuwa right honorable speaker namugamba nti twa nze ni mu parliament sikumanya oli MP gasibira wa IGG ekibuuzo ekyettima kiga kati ani azirina miliyoni ezana era kesi yafunawa obwo busikando bakwata oyo Francis Matovu gwe twogerako ne bakwata ne meja yeyita meja busoge eyo ne bakwata ne wa red paper ne wa new vision nga bagaba bakoze whistle nti banoonyere IGG anoonyereze ku bugagga bwani bwa IGG basibiramu bwa speaker basibiramu court ne babatulugunya byagenda okugwa nga case te successful principal state attorney yawandiikira mukama we nti olwokubanga IGG tatuwadde ani yatandika social media gundi eno source bano abaji forwarding nga tetuyinza bavunaana babuto ne bano abalala tukise gundi n'agamba nti omuwaabi wa gavumenti omukulu naga nti obawo ebiriwo tebiri omugende byafiireyo wanyakaana so okujjako nga twogera mu bwogezi mu Uganda enguzi eringa bw'olaba tip mu America omuntu wakusavinga omuwaayo dole 2-3 nya teri akuvunaana kubanga zo bei zaawe mu hoteri ziba fixed sente z'omusaala gwo guba ku tipu bw'otamuwa takuvunaana
Nia inzo kuruwa wako savinga. Boleko bolidi ngato buwaze oleka wao tipu nusanga buwale bulungi akutute awantu dola abili omuwaye bili. Na bangi oko gwe mchi. Gwe msara. Chichili official. Ne wanolo kuba tubi kilida. President Museveni mumbeleaze zona echa corruption ya chifulo official. Kwa kubaya gala nyoko. Mwichi ingila mwwe. Nga alwano kumujayo. Wano ebya gavi byalimu minister Kutesa byalimu Jimu Hwezi na Kutesa Talimu byalimu Jimu Hwezi nimbamu ne minister omulala byagenda kukakananga mukula yeka alien yagenze Luzira ebilala bya Kenya yabifira mu bine ebya global fund ati aba mu bwengula kikitegeza Uganda loku mukula munna Uganda ati mu kino yali alien ngatagwa mu society ten Choba dote geza Kwa wako ataku mwalo weka Kusende za gavi Baasa la magezi na gama Pleadinga girite Na pleadinga girite Banka ngaziga deo Nibasa sura cash Nata sura Luzida So bino bintu Bia mwana wani Go vwawa okolachi Prime Minister Taisobola kuluanyi sanguzi Mumbira jakolachi Jari mkubanga Elimu state house Mwenyini Yagamba nti juzi yali ajogera kawo corona ganti ah ni wange mbalaba okunda babakola chi bapulira yagamba abawulira abakoze chi bo yali Rwanda olumu na ganti ah ewange ate kyenguzi kyo kisa kinegula so bwabanga ajenyumirizamu level janyumirizamu ngai nyinyi okuyisa awe chi amala kulaba nti abantu bafunye yo kitu kidogo taina wajajiri wangisi gasimba gane ne bana maulire edachi kaziri makumi abiri mukaga ezaka ita ku sawa etano saa mukaga tujye kuba tumaliriza katerega government iyo kakati emyaka ekunukirizana obuli bwenguzi sente enyingiza yaffe sinene ate tufulumya nnyo bwotunuulira budget esomebwa kumpi ebitundu nsanvu mbitano nkaga mbitano kuba kusasula mabanja na ye zetufuna ezituwebwa emirimu tegikolebwa neziribwa nezetuwewola emirimu tegikolebwa neziribwa kakati tutuuse ne kumutendera ogweggwanga okutandika okuwewola mu nsi mwennyini netuwewola mu balokozi kiba kirina ekifaananyi kye kiwa nti obane ebweru tetukyasobola waluwaawo ekyayitingana tuyita mu bamanerendo okwewola naye nga bw'oba otunuulidde ensimbi zonna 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 eziriibwa ensimbi ezibbibwa ensimbi ezo zandibadde ziyamba munnayuganda gavumenti yo Pulezidenti Museveni enguzi ekyasoboka okuvaawo kiki kyalina okukola twogera mu bwogezi nga Siraji bwagambye uba kino kisobola okukolebwa musaazi ekisooka ebigambo enguzi obulyake obukenuzi saidi eri bagamba ebituga obulabbayi okuwutanya tebyatandise na gavumenti ye NRM vocabularies ezo mu Luganda zibaddewo ekyo kitegeeza nti enguzi eyo bulijjo weeri enguzi eyo bulijjo weeri era w'okirabira ndowooza nga tumaze okukola endagaano y'olwenda abaami abaamasaza kumpi baali bafuuze permanent naye omusolo ne gweveera nnyo omusolo gwa Ssaabasajja Kabaka bagenda okubuuliriza ng'abaami abo omusolo baali bagwezibika ng'enjogera ennaku zino bweri ne basalawo babakolemu transfer ow'ebuddu bamutwala ekyaggo ow'ekyaggo bamutwala esinga abaami abo baali zizitinga era bangi baba retiringa ne babawummuza ne transfer enkyukakyuka ezo ate omusolo gweyongera ekitegeeza nti abaami ba Kabaka abaami ba gavumenti ya Nabakyala abo ba gavumenti enkuumi bali bali enguzi waliwo akatabo kayita Kabaka Azimeni ndoza kankuba nga nkaaga mwena era kalaga embeera eyo
nimbami banabo kukwefuga eteka lyanguze lyaso kukolewa mu Uganda lyakolewa mu 1970 ku bote 1 ekikiraga nti nguzi yaliwo naliko mu lukiiko olumu ne bagamba ne balangira omugenzi akubara adoko necho ni Mungu wa msasire nti yasoko okulya enguzi nti yakube enjawulo kukuzimba oba kwali kugaziya kwa National Theatre yazimbibwa Cohen UTV Katerega njagala katono nnyo mayina wano omusala gubaawo n'omusolo gubaawo kasoke nkube kubulango niwe tuba tukomawo ekibuuzo ogambye enguzi yaliwo ni waluwa bakulembeza abajja oba omuntu n'alwanyisa ekintu nekivaawo awemba denzija njagala tutandikira temuvaawo Gasimba gani nebana maulire walusimbiva nizo mu studios dakika nsigaza 25 kufundikira program Katerega tugene mu maso enguzi obaddo wa ebyokulabirako nengeri jeyinza okulwanyisibwa gena maso ekyokulabirako kyensembi ayo cha mukisa mwe mkasola akyali mulamu kasole bwerere ndowooza wali kakati twali ku ssomero lye Kampala Parents nga likyali eri nga Sudiri tanali mutwalako musajja wattu ku lunaku waliwo presentation Professor Nsibambi ye yali akulira okusomesa ebyobufuzi mu university yali Makerere najja n'agamba mu presentation ye yakola Professor Senteza Kajubi yaliwo omugenzi mukyala Wambuzi yaliwo nange naliwo kati omulamu omulala gwenzijukira mbaaliwo of course n'abayizi baaliwo nesi mu bakulu bwerere kasole eyali katukyaza ffenna Professor Nsibambi yagamba nti soosi ensonde ezeesigika zaamugamba nti oyita ojoko yali Ssaabajaasa ate nga yakulira okutunda emmwanyi za Uganda ebweru naye ng'enjawulo gyakubako yasukka obote kwe kumuyita namuga niyigundi nga okisusiza ssente z'obba ku mmwanyi nti oyite n'atunuulira obote bw'ati namugamba gwe nga wabba obululu obululu bwe wabba tebusinga zino zezo ŋŋamba ezange ez'emmwanyi teera enkomerero yabombi teyali ki teyali nnungi kati Nsibambi yali ayogera ku impunity nti obubbi obulyako obwabeerangawo mu gavumenti ziri nga tebukubwa ku nsolo botto naye kati n'okuba nga tubyogerako wano emikutu gy'amawulire gibyogerako social media n'awalala y'ensonga lwaki kati obulyake tubutegedde nnyo but of course abannayuganda lwe baali obukadde omwenda mu 1969 obukadde 12 mu 1980 n'obukadde 45 buti mbuli ngeri enguzi eyina okubanga naye egira ki yengera naye kirungi gavumenti NRM bwe yajja ng'oggyewo okuleeta eddembe ly'okwogera n'okutaakaka nga bwe tuli kati wano yateekawo yayongereza ku bitongole ebyasiŋŋaanibwawo ng'ekya Auditor General ye Ssaababalirizi b'ebitabo bya gavumenti n'ekitongole ekyabambega n'akakiiko ka Paalamenti aka Public Accounts Committee yateekawo ekitongole eky'omulingiriza wa gavumenti obaka liiso aigigi ate kakati Public Accounts Committee baagigaziya waliwo ekola ku local gavumenti ez'ebitundu waliwo erikukosase olaba nti bino byonna tubimanya kubanga tulaba reports ezive Auditor General kubanga tulaba aba Public Accounts Committee bwe bakunya abantu bano yadde babakunya okusooka ate ne bamaliriza mu ripoti ng'olumu tetubirabamu entandikwa ekikiweera ddala entandikwa ey'essuubi tenguzi esobola okulwanyisibwa ekiriwo ennaku zino okubanga bakutte baminisita kati abaali baminisita basatu baba bunana ku mabaati ge Karamoja ababiri n'okubagoba baabagoba bamemba ba Paalamenti lwakuba nabadde ndaba omukutu ogumu ng'omuku babaka ba Paalamenti waweenaremu aga nti mu ssente zino ez'ebibiina by'obwegasi nti ababaka ba Paalamenti ab'oludda oluvuganya teyayogedde mannya yagambye nti omu yatwala obuwumbi 40 nti naye akyayinaayina ow'oludda oluvuganya naga nti omulala yatwala obuwumbi 14 akyayinaayina n'agamba nti omulala yatwala obuwumbi 40 ab'oludda oluvuganya naga alinze okulaba nga nabo bagira ki
tukyalwanyi senguzi nokulanga abantu babulije bavwa mu bwavu president mukaluka na kasembedde yebisebukedde kuba kati balayiniza emmotoka ezebbeeyi mukaaga zakuwa ba secretary ba iPod secretary genus mu bibiina byonna ebirina ababaka mu parliament kuva ku PPD paka ku MLA nga ne nupu mweri ekyo kyogera kikooki nti okwogera kukiyamba omuntu wa bulijjo okufuna kyalya ng'omuntu owa iPod secretary genus ali mu iyala agenda nakufuna emmotoka na wano neeri afunyeyo emmotoka n'omulala bw'atyo mukulu Sirajero Bwama iPod semateka oba mateka agafe galagira government okuyambako ebibiina byobufuzi ebibiina byobufuzi nzikiriza sebo sijja kubanga romushana sijja kugana naye ebibiina byobufuzi ebikiikirirwa mu parliament duwebwa ku sente z'omuwi w'omusolo ekimu ku byali ebigendererwa bireme kujja sente mu bakyamu ngaabasiya zinaabalala yadde ebimwera amaddu amangi era mubasiya zibigira ki bizijjayo kakati basaabawandiisi b'ebibiina okuyambibwa okuweebwa emmotoka baddukanye emirimu mu bibiina byo ebibiina bino byewandiisa mu mateeka bibiina byaffe ate okubiwa sente tabiwa sente ng'atuuza ente ze lwakitula oba ekisozi sente zamwewamusolo era paalamenti yezigira ki yezigereka kakati ate kino kyo bw'okifuula enguzi oba kirabika ekimu ku bibiina by'obufuzi ndowooza DP mbadde nzijja wano nga mpulira balina entalo zaabwe nga bali beerabidde ani olutalo balutadde ku ssaabawandiisi aliwo tavuga ku mmotoka eyo nga beerabidde okuba nti emmotoka egenda kuba ya kibiina ekyo nga yeeyambisibwa egwandiisizo oba egwandiikiro ly'ekibiina ekyo kinzigyemu ku mulamwa katono naye kyembadde njagala okumaliriza nakyo nti kaweefube akoleddwa era mungi ate tusiima abo bonna abayambyeko naye kaweefube oyo naffe abalonzi atukwatako bwe tugamba nti emimiro girakaasidde ng'abeesimbyewo bazze okwesimbawo ne tuyoya sooda ne tuyoya bbiya ng'ate si bwe kyandibadde abantu abo bwe bayitamu kyova olaba nga abamu bakemebwa ne bakola batyo naye nadde kugamba nti omubaka wa paalamenti ow'NRM namulabye ng'aga nti abali b'enguzi okuva ku ludda oluvuganya ababaka ba paalamenti omu nga ssenkaggale w'ekibiina oba ssaabawandiisi w'ekibiina ekimu yatwala obukadde obuwumbi 40 eza cooperatives nti omulala nga mukulembeze mu kimu ku bitundu bya Uganda oba Buganda mu by'obufuzi yatwala obuwumbi 14 nti omulala nga akubira endebe ku miti mu puroguraamu nga gasimbagane zino n'endala yatwala obuwumbi 40 nti tannalabako nga naabo bagira ki obuwumbi 40 gira omuleka osagala kuddamu ntalo zammwe nze eri presentation yakoleddwa ndi munnamawulire anti nawuliramu ekikonde nze ndi munnamawulire songeddeemu byange inifakiti nkisabise nkisabise era ndowooza bonsatule bajja kunsima okwati nkigize eki bamukasukira ekikole nekiryamuzikakati okisabise bulungi nga nange wembadde nkyagala kubanga oyinza okuba bwobiwulira nange bwembiwulira so kaakati nange ngamba okukwata enguzi okukwata abalyake kuleme kubeera selekitive kuzingiremu buli omu ateeberezebwa naye netteeka lyennyini erirwanyisa enguzi ssebo nga mmaliriza nayo lyetaaga okulongoosebwa abantu bano abalyake ng'emisango gibasinze ebyobugagga byabwe tubibajjeko nga mukyala Betty Kamya bwe yali agambye tubikube ku nnyondo tubitunde ku nnyondo oba tubinationalizinge eggwanga libitwale oba bwe kiba kyetaagisa bawanikibwe ku kalabba oba batekebwe ku firing squad abalala bajja kutya infact waliwo omuntu omusijja mwogera nabanga admirawo Meja General Mugisha Muntu era nambye mu admirarengako naddala empisa ne principal ze omuntu omu nampa lifuti nga tuvudde wano mu radio Simba
nengamba mugisha mtu ya kola wiyo kuwa mwena aremu. Kwa nga wewande badaba sikaba President Museveni, abatali yuko bitaka. Nengamba gutomanyi mugisha mtu, konze chichi. Oyo msajja, ainzo tutu wala wali ku State Square na atukubama sasa. Nga chichono yali polite kwa yali ampadde lift. Ekitegeza nga manjide danti, muli yake. Aba, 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 aba. Bebe tagise byobugagga byabwe tubibowe bwe kiba kyetagisa bateeka ku firing squad ayinza okubanga mpulira nsonyiwa n'esigamba gwe ng'omuntu tubateekeko olwo lwomusana ne Kateregga nabo bajja kutya tebajja kukemebwa kola kintu kyekyo okusinziira ku bya omulamuzi eyawummula kati omunoonyereza eyawummula Betty Kamyagwe yaddira mbigere ekyo kisobola kukola ku ripoti gye yaleka ku ripoti eriwa mukyala ali Muliagonja kuripoti je yaleka nibi ayogeranga afuluma ekyo kuba amasasi ekyo kuba amasasi sawa zino kisoboka se kyesagala mob justice eyo kugamba nti siraje muli wanguzi ne bamukubira wanonga twakafuluma ki radio simba amateka gagobererwe Bia bitongo lebi kwa sisama teka Bicha alino buhinza siraji Bitongo lebi ino buhinza Bitongo lebi kwa sisama teka Teba kutabaka ba parliament Teba ni mko teba baga nyokuwa imiwa Ono permanent secretary Waluwa muntu omuna kati auli iliza ono Yangandi we permanent secretary Tasobola kuwa tibu Neanzita Kakati teba amukute Kankomeo Simba gani neba na maulide Walusi mbivanis Mustudios Njagara kutumira kuba ulidiza Bafemwe na jemuli Anko Kwiki Digital Studio ne Mulongoti Connection bangambye kizindalo wekiri nabalala mwenna abasobola okuyamba ku bitundu byammwe ensonga zino okuziwulira mwebale nnyo mwebalire ddala Siraji Lubwama Madikaterega Musazi ne Charles Lwomushana bendi nabo olunaku olwaleero ensonga zetwogeddeko ensonga gye tuliko ya kulwanyisa nguzi amanya mangi Kateregga nga bwagogedde naye bonna kubakozesa ssente ezitali zizo okozesa obubi ofiisi yo gy'olimu okola ebyo ebitagwanidde bwe tuyinza okukitwala Charles myaka giweredde ddala pulezidenti alwana buli kimu kyonna kibaddewo ebitongole ayongera biteekawo naye kirabika okukozesa ssente ezitali zizo nokoze sobubi wa ofisi yo kutuka gwe kuchoyagala ekikosa abala mugwanga kirabika nge ekigana kisoboka kino okuvaawo bwe kiba kisoboka kiyinza kuvaawo kitya mbadde mpa personal experience yangi ne mukuru Museveni mukaweufube iyo kukuza enguzi bajikuze bukuza because kina laba atinku ngenguze bakuza nkuze bo bango oli mu system ye no yagalo lwanyise nguze uyu nuko yegendereza nnyo otherwise olutaro lukutwara este ne aruna linonyereze wagaba PPDA Nyangaze sina kunonyereza kubitongole biranja yasoka nonyereza ifu cha intelligence ngeguze zipichipichi ibintu bya HF winaga hey ibabe nonyereza ako nga eh katu muna kirininga mutya warala nga munyumba yo walidate isoke mse isoke ono anti corruption unit anayera cha awarala nga tanaba kuera mu state house asoke mu state house kwa yafunye obujulizi nga omugamba nti n'okufuna appointment eri mukuru Museveni basoka kusoka kuwayo ekyojja mu miro I remember procurement of the national identity card yasoka minister Musumba kwa waliko report so wali kuchogera no ku radio ya IGG ya Ghana ya sazamu procurement ya national identity card ujaji jukira bulungi But Minister Musumba led a delegation. Yali leading a delegation. Yatwala abo abali baagala kuba mu abo abagenda okuba identity card. Don't get this. Nkotegedde. Oyita ministry permanent secretary because yabikulira ni procurement committee. Muyita abayina
ubusobozo kuba ibitongole ne companies ne ziteka yo kusaba kwazo kusaba kwazo leading aha kati mukuru musumba nga minister mwaba abatayo abataddeyo bidi yatwala ko group emwesinka ne mukuru 7 you get and I can tell you nti mukuru 7 yali achimanyi in advance nti ono group jatwala okitegede no group mukuru musumba jatwala na yenga achimanyi na atebano naga ama Mr. President bano bana okay kati tunajira gari amateka ga maga PPDA ebyo agoberere sibalete CCTV che cha abawa on parking nga bakafuruma bakava mu kizimbe che you get ala siraba how the president osinka no che delegation nga tomanyi kigenderwa chayo so bo manyi nte delegation group eyo yemu muzigenda kuingira mu procurement obusinka na yake but he made it now IGG na from your report ile kwata musumba direct in it in the procurement because ye yawandika mabaruwa ngagamba company zona zikoze echi zona yaziwandikira ezateka yosatu zona ziwangude zona ziwangude of course there was assumption yali nti eri ijja kuloza nti yoka it's not even the minister I know kuwandikira companies ewangude ejtc gumulimo kwa ba pp permanent secretary but here you have a letter written by the minister na yesika yawandikira zona satu gendo some that report because I can tell you I was the complainant nakola chi najigoberera so but the only punishment msumba jiafuna ya muja mfinance na mtu ara mfoli na affairs in other words that we can export corruption so but boyagala the whole day usobola okufuna stories about Mr. Museveni ne okulwa ne interlude ne corruption nola ante bijja now waloka unity endoza yajja nti instead of okunonyereza ababye bakwate baba kwate ngate bana bakuziba sumanyo wante gete chidem kwa initially nga kota bobanga bakolanga audit bobanga esente za kota tona bakuzikolera accountability then te bakuwandala achirete achikomiyewo kulwachi achijawo president ya achijawo kulwachi achijawo sina tuwaze time of some kutesa kulwachi kulwachi achijawo achize hundi bwabanga bakuwa decent katingeno kote auditor general nga tanaba kuwa report ngereje wazokoze seza tebakuwandala eza kota andala achije achizeo echirala kati e unity because it is a process it's a process obubi is a process chovara abaleta nebiwandiko no forging ebiwandiko is a process okuforging these cooperatives is a process amanyago go ulira and it is impossible okujish processing ne kituka nsimbi kufuruma nga temufunye kulu now I proposed the mu URA reform of URA that omuntu anayamba BM solo anamanya BM solo bwaba wa information ne mukwata ze mutasiza muweko 10% whistleblower. Yes, it's beyond a whistleblower. IGG now it's 5%. Nothing as Riyako is a IGGs. Riyako at least like up to around 10 million. Because in Abawachi, in Ashanga, Okura, the Chirinti, Atwazi visa, Twazi is Okuba. When I'm paid to women, I got ya, Chikora. So it is possible to only have a charging in the Wandiko. Mbega, Sovoro Kumurava. Nemumugendera ko nemumukora ki nemumukwata now my experience so that is to IGG mbega ne auditor general kade kizibu cho ina auditor general amanya ntizine nsimbi bagenda kuziba naye tayina buyinza bukigana right
omulimo gwe is kunonyereza kyebabye. So bino ebitongole byonna byawulira mukulu Museveni ataddeko biri mu categories bbiri. Kategori esooka, ekitongole ekimu is make sure abanga ababba abange tebakwatibwa. Ekyokubiri akadde katugendako. Njagala osooka oyo digesting ekyo. Ekyokubiri bamaze okuzibba then noonyereza abazibbye. Ekyokusatu zabbye ze baakomyawo bakomezaawo zonna oba batubba. Mfundikire. Mfundikire. Tufundikira. Oba batubba. Kakati chegeza okukulaga kiri nti oli yabba bilioni tano. Because what I can tell you and I can say it without fear of contradiction, it is impossible okubba bilioni ya mkulu Museveni natamanya ngochazibba. It's impossible. But question eri nti bano bazitwala batya? Chovola ba mu kati jogena mu Western Uganda woja wo obubbi ababe tebasobola kukomawo mu kalulu, because the elections there is too expensive, billions zikati and above. So siraba hao chovola ba abavudde mu bitongole authorities ezamanya ebyo kati bebajja mu ki bebajja mu parliament. Now ndaba obudde bukuddukako kati yagamba ntaina yagamba parliament there are syndicates. Yaziita syndicates walabye mu bakwata nga kiraga syndicate nyina syndicate minister of finance ne my MPs siwea chogera abayina MPs abo mu parliament nga mu bya budget ebyo walaba waliwo bakutte nga kiraga syndicate. Nze njagala syndicate y'omu finance, njagala syndicate y'omu Bank of Uganda because simbi bozite bwe zitambula. Njagala syndicate nga zigenda mu commercial banks because you can't even get a billion by the way neja ku account n'omala gajijayo nga ne financial intelligence tekozeeki tekukute. I want those syndicates ndabent yes wenda bokute kigata syndicate. So the larger question therefore is two things. One, zino cooperatives simbi zao zibabba kiki ekyabaawo? Kulwachi wazinyaga, kulwachi wazita. That's a larger issue because charity abantu obwavu. There is a second issue, kulwachi ababi abanyazi atebe bakulembede kurusedi okulwanyisa obubi. So abachogera konyo banango obubi bubi abanyaze abakufu those dissatisfied nga basatisfied nga nguzi jo mulaba yo nanguzi ne bo mulaba skin ejiragira mu bwetu banyaga amataka banyaga. Now they are the crusaders against corruption. Gasimba gane ne banda maulire wangala masomoje Haji Agas.